Rein after Mauran and Rein. I'm with the big brother, Mauran, with the baddest. Ndabika kalamu nenda bamuzeyi magala. Ntumira muzeyi magala. Njiweba information yo Uganda. Is it fine if you interview us in English? Because now yatusiza abantu banyingi kana balama ku drop ali assign Bobi assigning awanti ya endosingira abantu mbwa yambaza abantu engato mwoba ne baguguma kawo musawezi yakamene yatuga kati soza tuzogera ninyero nga togera ku mukuru soza kenzo zonna zabadde bweru Bobi endosi yalike Malawi yalike Mogadishu ne bamutumuza jwana BET awadi ya dimuwa sanyo oba kwendo nsinzo batakwenda awadi ya mwendo neza ile mixarudina walesa abayimbi baje n'abantu bagambagera basa sizanyi yo gemani n'okubasa hata kati mwe mulinde ba comedian bwe tugenda oleta baka Uganda ya bei nnyo na basula hali mutwale mampi tugenda musuza gundi mampi tugenda muwa gundi wasula Gurunedi ategera amanyi golulimi ategera ensonga abaganda bakalwe nimi Harmonize yimba I like Uganda ni wota oyo twafunye gwasula na spice ategera omuntu abbira n'agira wani ngatasa ategera nti abantu bakisaba tugenda kwata ono gundi Diamond Platinum tumuwe mama already jali aina yo ekisuri agenda sura baleze mama mapina nategera baba agenda sura mugalaji yazo galaji de ina ya umlalaze banangu Bilman obutebe butukubidde mugamba mubere serious Bilman yakoze amanyi abantu bano bagiye ojja n'erinnya lyo soko lizze mu Uganda manyi litegeeza Uganda kijanjalo yapini kata abantu banyonyole abantu bagambe je bijanjalo bizze aro bali ebijanjalo kana obutebe bagambe bijja obutebe butukubidde ngamba bana batadde ne Bilman eko wetu abana butukubidde na mu Uganda bana Bilman tumusaba akolenga bijanjalo nga tugala nga tumaliriza abasebo kangwa nga tumaliriza twagala okwebaza ow'ekitiibwa Begaanye yakubye oluyimba kafuna mawanga oluyimba okimanyi gundi Begaanye yawanika n'oluyimba olwakiwoomya kisoboka okubanga Begaanye afugalira eggwanga tumanyi byonna bisooka ku Begaanye bana Mauran and Rein. Thank you so much. naffe lumu tubirize tubabuuzengayo tubabuuze banaye bannamawulire mayinja ali kuki mayinja alina enteekateeka bali mu gundi balina agreement gye bali mu kusayininga ne Chameleone ajja kukola obwakadaama mayinja ali mu okukola endagaano ne Chameleone bawandiise nze nakyoka kiraba Uganda nga baartist fe tubuuza ebikulu bannamawulire owaayo obutakkanyabo ne Jacob bwaweddewo Jacob gwenzirako okola abadakali omukazi akolimira Reina okufaako omufi mubatwala omuyimbi we Bisiralisa wamutwala okukakana ng'okubeera ate munyiivu alina Uganda abantu abamu tebatugibwa si lwakuba nti balina emirembe naye lwakuba kiriiriga okutugibwa naye abantu abamu tandibasanze nga n'otuga butuzi omanya nti agenze n'otuga naafu kyogamba abitaxi oyagala okutuga muwala we nga tomuwadde muwala we nakanzu kati baba muwala we lwaki muwala we tegeera omuyimbi gwataddemu ssente gwe n'otwala butwazi azimujje balekewo omuyimbi abakazi abampi ekibiga ekibaliko abeerawo Chosen Beki ne tugamba kale Chosen Beki wono naawe kati oli ku Pisiralisi
tuliwa uno pisira iso no choze ni beki mwasala kwagala abakyala bambi nze mukazi ate gwenjagala temumumbuzaako owaye tudde kujjako nze omukazi gwe mumbuzaako gwenjagala mumumbuzeeko jako temumumbuzaako bogambye ogenda mukola Lydia Jasmine ebintu byaffe lwaki temwagala byogerako akoze ebintu ne Lydia Jasmine naye temubimbuzaako nze nina ebyama byange ne maama nambijja nga temubibabuuzaako banaye mbadde nsaba obugambo obusembayo eri Jacob obusembayo Jacob omutuuse weewunzise omusawo Terera. wamufunye omusawo bagamba ogenda muloka asigenda muloka bw'abaga nti naagala mukazi we kati ye bugwensira ekimujja kukitegeera ajja kibaniriza nga takyatambula katwagale Jacob tumutwalemu ne muyombera omukazi abasajja abakulu tetuyombera bakazi mugenda nabo kankwako kabeeko kankwe nga tumaliriza twagala okwebaza ow'ekitiibwa Begaanye yakubye oluyimba kabunamawanga nze ntidde wentiridde oluyimba lwa Begaanye gundi eyasoso ddukuba Jacob omutuuze nejja oluyimba kale Brad muli mutya baganda bange amanya wampita Reina ne muganda wange Mauran tuli wano ne Kakalaamu ku show ya Bizonto ebadde yakabi nnyo wane Lugogo ku multi hall ewabera comedy store kuza abantu mwebale okuwagira Bizonto byaffe mwebale okuwagira ati wa Uganda mutuzaamu amaanyi buli mujja mbungi bwe muti tulaga nti bitukola bibanyumira nemusigala nga mukyatuwagira bannaye tujja tubasuubiza naffe bakolera ebyakabi ebyamaanyi ebibamalako stress tewali stress tubadde busy tewabaddeyo ensi ya ddembe buli muntu osobola okukola kyoyagala twebaza eddembe eririwo nti omuntu asobola okwogera kyayagala omuntu wa ddembe okukola kyayagala tubadde tuli ku mulamwa gwa drop etya ziina kyezigasa omuntu ng'otegese show abantu baleese olugezigezi abantu batandise okukaabira drop naye bannange drop 1 abamu bazikozesa bubi nsobola okukuwa Kakalaamu drop nga nanga shoyo embalala nogikwata notemamuko enjogedde embalala nogende Masaka nopanga nolimba abantu nti waliyo show so kati abantu bakozesa obubi drop fezali tuleteddeko ebizibu waliwo ne muganda wapaawo ku radio Simba yali ani era buzibu bwali bwa drop oli yakwata drop yaffe n'agitemamu n'agenda alange ewalala so drop ezo manyi basala kasamu kati Mauran ndwe tugenda kujja tubeere wa Kakalaamu kati ye ng'asalamu wa Kakalaamu ng'asalamu ne date nga yalanga Mauran ndwe tugenda kujja ne woba toliefu batukubira muli luddawa kati batulanze Mogadishu abantu bakinyigiriza batulanze Mogadishu luda mu Africa batulanze Mogadishu ona alina gundi peni Lenari Citbook yalina peni kati eya Ukraine olutalo principal bad Baby Wine yaze tosobola ga principal tabadde principal buli wamu waali golwosanga ekimyufu principal waali ola principal abeera ku mukazi ng'ali awo naye ng'atambula ne Bobby nga temumanyi abakazi babeera ne Bobby ennaku ezi buli mwezi baade batugambye nti eno show tegenda kubeerawo mbadde saa mutuweereyo obubaka eri Dr. Tyamale mukwano gwammwe komediani munnamu Dr. Tyamale twebaza gavumenti esobodde okukkiriza show ya Bizonto first and foremost second ne twebaza Dr. Tyamale tumwebaza tetumanyi kumwebaza olw'okugaana sheeno neetabaayo so tukubira Dr. Tyamale so tebaddeeyo so kati kakkana abadde agala sheyazize sirayo wasololeza obuzibu bwa Dr. Tibu tajja na kukuta buli bwolya notakuta those are the repercussions yasomera ku sente za haramu tokubye nnyo anko tokubye nnyo naye wabeera ayogera mu vidiyo agayogera mazima nange njogera mazima mbuki yeyogera esomera ku sente za haramu ze nziruwa yamanyi yagenda yekyekiri olabyewo abatatudde kuba yagambye naye agenda kuleeta ababa ab'ekibiina kye banange shebadde nnungi sherimu buli omu buli muntu ojja gundi minisita ali omu atudde muntu yabiyingizaamu kati bwenyimba kayimba ka Bobby mbale ntegeeza bannayuganda bannaaye abantu beerimbisa mu byobufuzi naye nga bayisaawo mpalanaye awo teri kikuwalanya atufuga y'omu gola atufuga bali babiri atufuga y'omu kati mu lwaki mwawukana
omusolo fena tusasula gwe gumu oli wagamba nti ebyobufuzi abayagala kuyisawo mpano era abakuwalana indirect abakuwalana buwalanye tuli mu Uganda yemu atutwalayo omu emyaka gyejo tufuyirira kagalo singa babadde babiri twandika nti kabaka afuga keero nono nafuga keero oshegete ekiriwo principal aganye okwendosinga mukulu Edikenzo z'abantu banyiivu kati ali assigning Bobi Wine assigninga wanti ya endosingira abantu ebivulu yambaza abantu engattu nawe ne bakukuma kawa musaawe kati shoza Kenzo zonna zabadde ebweru Bobi yazendosinze yali ekemala